Ampuliriza omulungi, nkwaniriza mu katabo kaffe nketta mu bizinga. Katono nnyo okujjukizaako ku ebyo bye twafundikirirako mu kitundu kyaffe ekyayita. Wali wamaze okubaawo ensasagge etansobozesa kubeera nga nsigala ku kisaawe ky'ennyonyi kwe nnali nkyakola obukessi bwange, era eyandeetera okubeera nga nteekako kakokola tondeka nnyuma, muno nno mwe nayiggibwa ng'omusu ne mbeera nga nayiiyayiiya buli kakodiyo konna ke nnali nsobola, ne nsobola okwetaakuluza ku baali bannoonya. Nga nsobodde okuguuka ew'abawi, nali mmaze okugwibwako ekyekango ky'amawulire agampeebwa ku kufa kwa Tamutamu, n'okubeera nti abasajja baali basobodde okubeera nga bamugwa mu buwuufu, era ekyali kindese nga nsigadde omu bwannamunigi n'okutuukiriza omulimu gwe twali tuliko. Nali mmaze okubeera nga mpujjaalako, naye era bwe ntyo nalumbibwa we nnali oluvannyuma lw'ekikwekweto ky'okunoonyereza ekyali kigenda mu maaso, naye olw'obukalabakalaba n'obukujjukujju bwa ne nnyina ne basobola okuntaasa, era bwe ntyo ne mmalirira okubeera nga njolekera okuddayo eri bakama bange be nnali mmaze okutegeeza ku kudda kwange. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyomusanvu eky'essuula Nsimba ekigere mu yugoyugo. Yagezaako okunsiibula naye n'alemwa. Yankwasa ebintu byange nga tansitulidde ku maaso era yatambula. Ng'abuliddeyo nakuŋŋaanya ebirowoozo byange ne ntambula nga nkwata ekikubo kye yandagirira, olwo nali nnambulula olugendo. Oluvannyuma nawunjukako ne nkwata ebisinde n'emiwazi gy'ebisolo naye ng'amatu tekukyali. Mba ntambuddeko ekitundu kiwerako ne mpulira ng'omuntu akuba wuuli emabega wange ate n'omulala n'amwanukula ku kkono wange. Neekwakkula nga nnenga ng'omwokyeko omuliro era nga n'ey'okuvviivi tekyasaka. Bwe nakebuka ne nnengera omuntu ajja atindigga ng'ate bw'atemereramu. Nafubutuka ne nziruka era naye yammerako. Amasasi gaatandika okugenda nga geesooza era nga bwe gakompola enjazi mwe nagendanga neewogoma. Eky'omukisa omulungi nali nsemberedde empuku eyandagirirwa omwali omulugwa era mwe nali ow'okuyita. Nadduka nga nkootakoota tugenda tubulonda n'awalala nga bwe mbwamamu. Bwe mba ngendera ddala bwe nti okweyokya empuku era nga n'amasasi gatandise okunva kumpi ku buli ludda, erimu lyankootoola omukono ogwa ddyo era singa ebintu byange nali sibifundikiridde mu kikondoolo, awo tebyanditonze era tebyandivuddewo. Nateeka emmuliso nga ngikoleezezza mu nkwawa era nga mpaniridde omukono n'evumba empuku eyali eweza ebifuba nga 10 obuwanvu. Aganyira gaagendanga gantomera, gannuma obujiijiiri oba okumpujja empawa ate nga n'obusolo bwe saamanya bugenda buntomera amagulu. Natuuka ku muluggwa ogwali guweza nga mayiro nnamba obuwanvu ne ngusensera. Waaliwo awantu we nayitira ddala ku kakiriri k'akapepeno k'olwazi naye nga toyinza kuyitawo nga weekiise. Nakuba amabega ku lwazi olwaliko oluzizzi n'olukonge oluseerera ne ŋŋenda nga nsindika okugulu okwa ddyo mu maaso ate ne nsetula okwa kkono ku kuwerekereko era n'ebintu nga bigenda binnuma amabega. Naye nga ne kamala kakutanda ekigere ne kisimattuka kiti ng'ogweyo wansi emikono nga 3 okuva ku kakiriri kwe nayita. Nga mmazeeko omuluggwa nagguka ku kikono ky'ennyanja mwe nasanga akaato kayingine nga kannindiridde ne twejjawo. Abalabe bange osanga ng'omuwuliro guno baali tebagumanyi oba kyandiba nti baatya okuguyingirira nga ndi omundya butaala nga bamaze okulemwa okunziyiza n'amasasi neme okugwevumbika. Nga tugenze nga mayiro 3 mu nnyanja twafaanana okulengera abantu nga batagaladde ku njazi kumpi ne we nasaabalira akaato. Obanga be baali bannange nga baali bagezaako okunsaliriza,
ddala beejuuba nnyo okutuuka awo amangu bwe batyo kubanga baateekwa okwekoloobya ennyo okugguka awo anti nga tebandisobodde kuwalampa kalengejja w'olusozi nze lwe nayita wansi. Oluvannyuma lw'okugoomagooma ennyo nga tweyogoma ennyonyi n'obwato bw'omulabe, twagguka ku lyato eddwanyi eryankulubya ne linzizaayo ate mu nsi z'Abawalabu. Bwe namala okuwuza olutabaalo lwaffe ne nsammalizibwawo obunaku nga buubwo ngende mpummuleko era nsiibule ne ku ŋŋanda zange nga tetunnagugumbulwa we twali tusiisidde. Nkwaniriza mu ssuula yaffe ey'okusatu, abajambula bandeke sseke. Bulijjo neewuunya lwaki abantu tebafunvubira mu kukkiriza ebigootaamu ate ebirungamu ne bitatuuka. Lumu nawayiza munywanyi wange ebyantuukirako mu kimu ku bibuga bya kuno eby'olulango, naye ye yasinziirira ddala era n'enkalu ne zikalambira nga takkiriza nti ebyakazambi ng'ebyo byali bisobola okwegazaanyiza wadde okusuulimira mu nsi y'aboobwe. Singa saamukuŋŋoosa ne mmutuusa mu kifo kyennyini mu byantuukirako teyandimatidde. Ebyantuukako bikyawaŋŋamye butebe mu mmeeme yange kubanga emyaka mibale bubaze egyakakulungutira wansi w'olutindo lw'obulamu bwange nga giseeya gikulugguka, gitinattina, gisiyagguka gikka ku nnyanja eyo, Kamirabugobo, Mutamirwa, Mutakkuta, Mutajjula ate Mutalabwa, abamu gye beeyitira gye buliva ne gye buligenda bwe twanywegeragana. Nali nkomawo okuwummulako nga bwe nagambye era obusozi bwe twazirundanga bwajjanga busuumya, buyingiza era bweyerula mpola kinnakimu kubanga twali tukunukkiriza ku nkingizzi z'ebyalo n'emiriraano gy'ekibuga ebitaali bigenyi gye ndi. Eggaali ey'omukka nga yeegenda eguluba, ng'egugula, ng'epukula, ng'epakala, ng'esaala, ng'esiiya. Nagenda okuwulira ng'etandise okweggunda, okusikondoka era nga n'ebiziyiza binyinyiigira byesooza. Ddaaki nawulira okwesika n'okusikattira. Wano neesolekamu katono mu maaso era eggaali yayimirira. Nayimirira ne neegolola, ne neekunkumulako kanyale era ne ngoolagoola nga bwe nzidaabiriza ebyambalo byange ndyoke nfaananeko ng'ow'omu bantu. Ebyo nga mbifundikidde nawanula akagugu kange ne nkateeka ku lubaawo lwandi mu maaso era neetikkula entasoma ne nsoomya omutwe mu ddirisa ab'ewaffe batere bannengere. Ampuliriza omulungi, nzikiriza nnyinnyonnyolemuko ak'ensuso wano. Omuwandiisi atulaga embeera eyaliwo nga yakatuuka ku train station kyayise eggaali y'omukka era omuwuliriza ali eyo ayinza okuwulira eggaali. Ekifaananyi n'ateekawo kya ggaali zino eza bulijjo ez'amaanyi ga kifuba n'obugaali obulala, naye omuwandiisi annyonnyola ku ggaali ya mukka ebiseera ebyo train ezaali zisaabaza abantu. Tugende maaso. Ebweru wonna wali wakuluggukiddewo nasiisi w'omuntu nga nkaazakaaza era neewagaanyisa amaaso mu lujjudde lw'abantu gaagiranga ne geekoona ku bagwaŋŋana mu bifuba, abakuba emyenyi, abasikaŋŋana mu mikono, abayisiŋŋanya obwala, abeetisse entuutuuli z'ebintu nga bagenda beewagaanya, abatambula bakangaladde banudde ensingo ate nga bwe bamaga, n'abalala abanfaananira okudaalya obudaalya. Akeenyiganyo nga kamaamulukuse mu mulyango, napakula akagugu kange ne nsooyooya nga nfuluma. Mba ntuuka nti mu luggya lw'ekizimbe eggaali weegoba ne wabaguka akeegugungo mu kamu ku bubinja bw'abantu obwali bumaamidde wonna akandi mu buleega. Kyalakimpadde yali asoonookereza omumagalavu n'akecula ensawo ye naye n'akengwa nga tanneekomya byagirimu. Waaliwo akayuuguumo okumala akabanga naye oluvannyuma ebintu byonna byateeka. Nzikiriza nyongere okunnyonnyolamuko katini ku mbeera eno. Egwayise Kyalakimpadde be basazi b'ensawo.
era n'agamba nti kyala kimpadde yali asoonokereza omumagalavu n'akecula ensawo ye naye n'akengwa. Baamulabuukirira mangu nnyo, baamulaba ng'agezaako okusala ensawo ne bamulabuukirira nga tanneekomya byagirimu. Waaliwo akayuuguuma okumala akabanga naye oluvannyuma ebintu byonna byateeka. Napampusa amaaso mu lwegeenya lw'abantu wonna naye bwe nkugamba nti nalaba ku weewaffe omwati bandiirako enzo. Obubinja bw'abantu bwatandika okugenda nga buseebuuka, busebengerera, buseebulukuka mpola mpola era okugenda okwekanga nga nsigadde omu nga musu. Nga nnyimiridde mu bwanga bw'ekizimbe ntulubidde, ntolotooma, ntongojjedde, neesooza, anti ng'ekkonda n'ennyiike bimpalakata bintuyiza era nga nsigalidde ku miramangota, kumaggula na kukupula maaso era nga ddala ntunula bitulenge, nalengera omukyala omutono kayulu na luyonga eyali awedde emirimu ng'afubutuka mu mmotoka eyali etemagana era ng'etereera ng'omuleeganjuba. Yatambula ng'ajja gye ndi anneerambyemu, amwenyamwenyaamu era nga njegesa amaaso agaali gajjudde essanyu n'ekisa. Natunula buyisi kubanga osanga atunula enkakaba atemyamu era bw'atyo nga yeevumbise mu mbuga y'amaaso gange namwekkaanya. Yali ayambadde ekiteeteeyi kya kyenvu kirebevu era nga mulimu n'obumuli obw'ettipu obwa kakobe n'obukoola obwa kisugga ennaabuukirivu. Kyali walulumba mu kiwato ate musaayaaye wansi. Yandabikira ng'ali mu lwebukaleeba n'empewo eyayagalanga okukiwugula, okukivunga oba okukimulippa mu magulu ate nga ye afaanana okutakaanya wadde okukwanya ekirowoozo kye n'enkola eyo. Yali anaanise engatto kaswaswa zino ez'enkandagga ez'omulembe ez'obukobo obumiimira mu ntumbwe waggulu. Mu bulago mwali muteŋŋenyeramu ebyamatiribona. Ku mukono gwe ogwa kkono kwaliko amakula g'omuleeganjuba era waggulu w'olukokola nga wanyereketawo eggemo omwali mujenjekeddwa akalembe akamyukirivu. Ku kibegabega ekya ddyo yali asuuliddeko olukoba lw'ensawo kaswaswa zino zimulimu ki eyali erengejja ku lukugunyu waggulu wa bbunwe. Yalina ekyenyi kimpi, ebisige bya musala, amannyo ga ntalaggamu, emba n'ensingo biwanvuyirivu, emimwa migazigazimu, amatu amamagalavu era nga galiko obunnya ku busukuttu, engalo za gonja, amagulu matereevu, amaaso matonotono, enviiri za masadde, ennyindo ntono nsongolerevu era nga mufundafundamu mu maaso. Nga tawungisawungisa maaso ge kunvaako yanyaniriza nti, "Mwami, olabikako, mazima bannange nga nsanyuse bulala okukulaba." Nga maamu nyooge bwera era dda awedde yatandika okunneetondera nga bw'atagenderedde kunneemanyiiza wabula nga bwe yali anneefanaaniriza omuntu omu gwe yali azze okulindirira. Ko ye, mazima nno oba mwami gwe ondowoozezzaamu otya oba otya. Kyokka mazima mwami, nswadde nnyo mu maaso go era maama ddala nswadde nnyo. Naye mwami nkubuulire, mazima wafaanana omuntu gwe mbadde nzize okulindirira obutamulekaayo. Yansaba musonyiwe. Nze namutegeeza ng'eyo bwe yali ensobi ekolebwa abantu bulijjo era nga nze ekyo bwe kyali tekinjigula ttama oba okundeeta embaliga mu mwoyo. Ebyo nga naakabijja mu kamwa yambuuza kye nali nnindirira awo obwannamunigina. Namusonerako ku buzibu bwange. Yansaasira kyokka n'antegeeza nga bwe yali asobola okunsuza kasita nga kyali kiro kimu bumu ate nga ne gwe yali azze okulindirira yali talabikako. Ampuliriza omulungi, olw'embeera y'akadde akatututte kiyumba anaagwa tekagenda tusobozesa kusukka awo era we tujja okutandikira tumanye biki ebyaddirira ng'omukazi gwe simanyi anziruukiridde. Akuume atakuumira mpeera.